ebyo bwakabaka byonna simi kabaka bino nabyo nabiri ebyo nabikola ki kugamba buli kalamu yenagwe gwoyagala genda wagundi oyo ajati gundi yajadukuwa gunoberawo nga gwoluwabuwi munangolo olwowa Allah subhanahu wa ta'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nti ebigambo ebingi kaswata lil qalbi bitomuki nagati wa inna abu adallahi ilallahi abantu abasinga okubeera ewalane Allah subhanahu wa ta'ala bebaina emitima alqasiya emigumu abantu baina emitima abamumanyi n'okwewaana zeno nina roho zinakakanyala omutima nja kulaga kyennina nja kubikulira omutima musiraamu wewaana bwewaanyi n'omutima ogwo so nga omusiraamu alina okuba n'omutima oguyitibwa alayin omutima omukakamu n'olwekyo kiba kisikakanyaza omutima ebigambo ebiki wangi kalaamu oyo gwe buyina kalaamu oyo olidi nolaba omuntu nga yazze mu daruswana alhamdulillah barakallahu fikum naye nga kalaamu yekka gwaleetako obuleezi weewuunya ye yalinganga yazze okunyumya obunyumya basomesa yanyumya ayogera bino ayogera biri banne basoma bajja kumulamwa kati embeera ezifaanana bwe zityo tezigenda kukugasewa Allah subhanahu wa ta'ala Allah agenda kubeera nti akubuuza ebigambo bwe wayogera oberenga obinyonyola nokyo insha Allahu tabaraka ta'ala abange tukuume ennimi zaffe tulekerawo okubeera nga tufuula abantu topiki zaffe nokwata seka gundi n'omutwala oyo n'omuggusa bwamala okutuuka watuuse ne mudda ku gundi luhumu lulama masmuuma ennyama y'abamanyi butwa negwe n'obeera kuseeka noba kuseeka n'okwata imaamu n'okwata gundi n'odda ku ono n'oyogera kwoli naawe olina ebintu ebibyo nze neewuunya omuntu mu buli mbeera yonna ayogerwako assalamu alaikum mu buli mbeera yonna omuntu akola ki ayogerwako mwanoga ya rabbi era bamwogerera ebigambo bw'abeera omwavu ebigambo biba biki kalaamu mungi sajja hali buwavu bwata waana akola dde eno nga batandika mukola ki tebalina pulaani abo tebaagala kukola tebagira bino bw'anaafuna mukyafunye meki yazijja oyo obalaba abo si ye imaamu wafe wano si ye muhtasibu oyo kalulaba byonna byaguza ebyo kati akole ki ya rabbi okitegedde kwe muntu mbeera bw'abeera omukulembeze bakola ki boogera boogera kalaamu kalaamu so nga omukulembeze tumuwa buyima ki munnayo kino kyandibwedde bwe kiti naye badde bali ne batandika ebimulemye twamugamba tasobola oyo akyankalanya buki bw'ataba mukulembeze era bakola ki nogamba rabbi kati baba bantu eduniya tujagaza ki kyolwa nti omusajja omu waliwo kasitori kamu omusajja omu yasoberwa namanya nti abantu mutufu mu buli mbeera bo bajja kwogera katubaveeko sala okuntera okukanyumiza abantu naye nga kalimu ekyokuyiga musajja mukulu omu yafuluma awaka ewuwe agendeko mu katale naye mugenda mu katale yali agenda n'akazzukulu ke ye musajja mukulu n'akazzukulu kali awo kato balina akalogoyi kaabwe nako kali awo kakovvu ne bagamba tugendeko mu katale n'obutale bwaita obw'omuki obw'omubuulu babeeko kye bagulayo kali mu kuva waka waabwe baalinnya akalogoyi kaabwe batambule bagende naye ekibinja ekyasooka kyagamba nti mmwe nga muli bantu abatalina kusaasira kwonna akalogoyi akakadde bwe katyo mukaliko abantu bameka konna konna kagenda kawewe kakola ki kawejjawoja naye mukeesibyeko tewaki temulina kusaasira bisolo bya Allah tabaraka wa ta'ala ne bava kalogoyi
Sajamu kuru na gamba anti kakati kamveko, kakati gomvubuka, obaka muyanga wange, tambuli rakachi, kulaganti abantu mulimbera bakolachi. Bada kuchibinja choku ilibaba sanga, tulifena, baga mati kana kukuru achito ina kusasizi, to ina mpisa. Oleso omusajja omukulu mufuna banaye omusajja omuki omusajja omukadde yenna akookoota bukookoosi oleka atambule wakikinadde waggulu ku kasolo temulina abuna amagezi gonna mwana gwe musajja mukulu n'ava ku kasolo mbuka n'ava ku kasolo mwana omuto n'ava ku kasolo musajja mukulu n'akakolaki Walinya kasoro, kasoro ya kagenda katambula, kanakana kagenda kakolachi. Magamba musajja gwe. Tuina amuna busasi zibona. Laisa minna malam yaruham. Swagirana. Tosasi laka nukana kato. Okalese kajenga kakolachi. Gwesebo oli wagulo koze echi. Allahu akbar. Karichia chidiri lao. Chibai no kola wona. Kufaku kachi. Kagendenga baka kola chi. Ilani bata ambula basa jawa. Baba tamulikati avani. Tukarate ene insole bambenye lachi. Mwakula ya chi. Katiba ya ambye chi. Ile bambenye lachi. Mwakula ya kukola chi. Karate mujamu walula chi. Mtu unda antundo baya kubata ambuza. Kati guwabo genda kola chi mumberezo. Kwanji? Kati guwabo genda kola chi. Bionebe naba koze chi. Kalambo bamu ugira, bamu ugira. Nujo basiramu bagada nga bampuliriza. Evi gambo. Rumai nebi zibu vya kola chi. Neyabi sebi vye alikubi achi. Alikubi abane. Ayogira mina ayogira mili. Nocho insha Allah tabaraka taala tuigendereze ebigambo bituogera Maad radiyallahu anhu hadithi mpambuko na yeye banyumya no mpaka wala sallama amubulira ebigambo nga bibigendo kutambula niye nkomerero ya hadithi wansi wali amugamba anti munnange Allah mukimu kyagenda okuvunana abantu zigenda kubera nnimi zaabwe. Maadha abuza nti ya Rasulallah. Allah nafa agenda kutuvunana. Ulebi gambo vya tuogera. Nabi ya muga matisakalatu ka umu. Mama wonga wa mumenya nyo. Mama wonga wa muzito werera nyo. Na gamba. Wahali ya kubu. Anas. Gworowoza. Abantu bagenda kuwalulwa. Kubie njibia abenga bata aliwa moliro. Na yenge echiba waluliza. Bagende moliro. Haswa idi alusinata hum. Bibi gambe nimi za bibi yako langachi. Bizayo giranga. Nucho msiramu ampuliza mwanyinaze. Bibi gambo vikendezi. Nubana nwere mudalaso yogeri ya nauteka ya kagamba. Katino ya alikuchino. Katino gamba ya rabbi. Namaze mu gamba. Yukatikayo kera wati ategeza wana. Gwabu kamu gwaka kola chi. Gwaka vunula. Gwaka mani. Abange tulongo se nimi za fi. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu agama. Kultu ya Rasulallah. Ulumuna abu za koncho wango mbaka wa Allah. Ayuli muslimina afdal. Musilamu chidala singo kubero murungi. Mubasiramu. Mubasiramu bonna. Musiramu cha singo kubera omulungi. Obuvunaanyizibwa. Owebbeeyi mu nsi muno. Babuze ekibuuzo ekyo. Mbaka Allah sallallahu alayhi wa sallam mukumwanukula. Teyamugamba nti Abdallah oba Abubakari oba ani. Yamugamba nti omusiramu asinga bonna. Man salima al muslimuna. Ye musiramu gojja okusanga. Nga abasiramu baawona. Abasiramu tebafuna buzibu bonna milisani hii. Okuva kuluki?
kulimi lwe wayadihi nomuchi nomukono gwe. Oyagala okubeera omusiraamu omulungi, kakasa nti abasiraamu tebakufunamu buzibu mu bigambo by'oboogerako. Tebalina buzibu bwonna. Ddala gwa mpuliriza ntunuulidde, abasiraamu bawunya olulimi lwo. Waliwo omuntu akulaba nagamba nti ha, oyo kazi wallahi. Bwe kati kyagenda okunkola oyo. Ensi yonna n'ebeera ku bunkenke kubanga fulaani akoze eki? Atuuse oba akutte muzindaalo oba ali waali. Tuli fenna? Olwo hadithi ya Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna minan nasi nasa, mu bantu mulimu abaki? Abantu. Naye ng'abantu abo mafatihu lilkhairi maghaliku lishar, nga bisumuluzo ebiggulawo ebiki ebirungi ne bisiba ebiki? Oye muntu omulungi. Nakati wa inna minan nasi nasa, ate mu bantu waliyo abaki? Mafatihu lisharri. Ye kasita atuuka awantu akaluji konna akabaddewo nga kakola ki? Basanze nga bali awamu abo bagenda kukola ki? Maghaliku lilkhairi, ate ebirungi abisiba biki? Gw'oli kisumuluzo kya biki? Salamu alaikum. Gw'oli kisumuluzo kya biki antunuulidde? Kya birungi? Oyo birungi alhamdulillah. Ne bwoba ng'oli kisumuluzo kya bibi, ewa Allah si biki? Lwaki? Yagamba nti tuuba yeesiimye nnyo liman ja'ala Allah, Allah gwe yateeka mafatiha lilkhairi ala yadaihi, ekisumuluzo kigulawo ebirungi nga kiri mu mikono ki? Oyeesiimye wallahi awangudde. Oyo amaze okuwangula so nga ate oli ali bubi nnyo ng'ekisumuluzo ky'alina mu mikono gye kigulawo biki? Bizibu na mitawaana myereere. Nekyo bana insha Allah tabaraka wa ta'ala twegendereze nnyo ebigambo bye twogera. Abu Hurayra atugamba radiyallahu anhu, suila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, baka Allah lumuba amubuuza, baka Allah yabuuzibwa, an akthari, mukirisinga ma yudkhilu nnasa aljanna, ekirisinga okuyingiza ejjana bakibuuza omubaka wa Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yabagamba nti taqwa Allah, okutyani wahusinul khuluqi, nempisa enki, ebyo bigenda okusinga okuyingiza abantu ejjana. Wasuila, era n'abuuzibwa, an akthari, kukirisinga okuyingiza abantu omuki? Omuliro. Yagamba nti allisaanu walfarji, omumwa guno n'obuki? Olulimi luno bangi bagenda kubeera mu muliro, naye ng'ekireese obuzibu luki? Lulimi. Olulimi lw'olaba luno kimu ku biyungo nga mwana wattu biyina geeti ez'amaanyi biri wala. Tuyinza kulaba ku lulimi lw'omuntu jjako mpozi ng'alina obuzibu, naye lubeera munda eyo gye lwekwezi, luliko amannyo gaadi y'amaanyi, luliko omumwa gaadi y'amaanyi nnyo, ne madhalika lubuukayo. Nenokubaawo ekiki? Eggambo. Ha, abantu balina obumwa ssebo, oli naakubaawo eggambo, naakubaawo ogugambo, naakubaawo ogubomu, luddeyo munda lwole lusirika. N'obwerere bwaffe nabwera nabo buli wala, nabo bulina ebizibu byabwo. Nokyo omusiraamu ampuliriza, ebyo ebintu bibiri mukalla yabyogerako n'atugamba sallallahu alaihi wasallama, man yadumalli, oyo yenna anaakakasa kyajja kunkuumira, ma baina lahyaihi, ekiri wakati w'embaaza ebbiri, wa ma baina rijilaihi, nekiri wakati w'amagulu gaabiri, yagamba nti adumalu lahu ljanna ay ashuwahim,
of entering jana uyo mukakasa chikumi ku chikumi jana jajikola chi ne condition ye kubintu bimbeka eri kubintu ebyo bibiri aljufan ebintu ebyo bibiri biriko condition anabikuma Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuba amuwijjana nokyo manyira zampuliriza kubintu ebyo si bizibu kukuuma bikuume sirikako omuntu buli lwasirika bwati tetuyinza kutegeera kyali olidi era abantu baagala nnyo twogere iyo juma ngaosirise nnyo ennaku zino ninga abikola ki abikunoonya isiraje ngaosirise nnyo kiki bako kyotugamba ani akujjamu byana akujjamu agataka kalibane kati ali ku kino indika mushege indika sirike lwaki osirise nnyo bako kyotugamba bako kyotulimbayo bako kyotulimbayo bomusiraamu omugamba kulimbayo kati aba yagalobyeko kyoyogera kasita omala okubawo ekigambo bwoti ekigambo kimu kikumala okusa mu gurediyo wampisa walugezigezi talina magezi bulungi tewa bantu bitiibwa naye nga ekigambo kitya abantu baagala nnyo twogere niwe olwogera bwati they grade you kati onaali wano nokyo basiraamu ekigambo ky'okusirika kigambo kikulu yagamba sallallahu alaihi wasallama man sakata najja omuntu bw'asirika awona biki awona bingi nnyo omuntu asirise wallahi bingi byowona era beerako ng'osirise nam insha allahu tabaraka wa ta'ala ukubata bunu amir radiyallahu anhu ukubata bunu amir radiyallahu anhu atugamba nti kultu ya rasulallah onaku lumu nagambako nambuuza mukwano gwange owange omubaka wa allah mannajaatu nkoze nti okuwona abeebase tubakooneko bajja kwebaka edda insha allahu taala kona ku buli yeebase biinila bino ebigambo byetwogera banne ebyamugaso mukooneko mugambe nti guminkiriza insha allah tujja kufunamu akaseera k'okwebaka amugamba nti mannajaatu ya rasulallah mannajaatu ati wawolanga nnyo okwebakira mubantu oyinza okuyita nnaku ate mwana watto zikuba abantu bona bakutunulira bwe bati nkoze eki naye nga olayiga wawedde mudde ekitiibwa nekyo tubasaba biidhinillah nti abayagala okwebaka kale afuneyo wakiri samuweya insha allahu taala naye tekinyuma nnyo kwebakira mubantu nam mbadde ngambaani mbadde ngamba sahaba ani oyo radiallahu anhu abanetiwaka kweziri mbadde ngambaani ukubata bunyani abuza nti ya rasulallah wange omubaka wa allah mannajaatu okuwona kuliriddawa ebizibu tuyize bingi otusomeseza bingi ya rasulallah ebyenkomerero bitubuulidde nibe duniya otusomeseza bingi naye kyembuuza mannajaatu okuwona kuliriddawa yamugamba nti yamuwa ebintu bisatu bejja okuyitamu abo n'ebizibu by'ensi n'ebyenkomerero yamugamba ekisooka amusike alaika lisaanaka munanga yagala okuwona amusike alaika lisaanaka nyamba nnyo okuume oluki ayagala okuwona emitawaana gyonna amusike alaika lisaanaka olulimi lukuume yogera birungi webitagwana sirika webigwana byogere amusike alaika lisaanaka
Kuma oruki? Kuma olulimi lwo? Wegendereze ebigambo by'okolaki? By'oyogera. Ensonga gye yasookerako ya kuuma lulimi. Bw'onookuuma olulimi n'olwegendereza, ojja kuyita mu nsi nga mashallah, nga buli w'oyita, alhamdulillah omusajja oyo bannange. Omukyala oyo bambi alhamdulillah oba munaye. Tomugyamu kigambo. Y'ebigambo bibya alhamdulillah. N'agamba ekyokubiri, waliyasaaka baituka, ennyumba yeekugaziire, ennyumba yeekumale, ennyumba yo ogitwale nga mw'oteekwa okubeera. Ategeeza ki? Beera ku mudaala gwo. Niyo osanga omukyala bambi ennyumba ye gy'obeera mulimu ebimwokya. Yakayingira bw'ati ng'afuze ki? Mama gundi kano wagafunye? Agaluwa. Mama ne kyayina byomati amune gano soko gafune gano. Gokya gakyali fresh kati. Kano wakalabye? Kano ko wakalabye kano? Ate kaluwa mama. Male sinakalaba naye soko ndikemu. Amakulu awawe takola ki? Otegedde? Yakayingira mu nyumba akola ki? Afuluma. Abalala, mama kundi zetunywereko wano kacyayi, fulasika agiggyeyo, ebikopo byonna bireese, mama kundi tubeereko wano mu nyumba, aleseyo abaana be, aleseyo ne bbaawe amuleseeyo, azze ku wa mulirona bakole ki? Tunywereko wano kacyayi. Naye nga nnyo ebigambo byakoze ki? Ebigambo byaleese. Okitegedde? Mulala agenze ku mulimu gwe, bamuyita bwisi, mama gundi baagala ennyaanya, naye yagenze ku mudaala gwa muki? Mama gundi eno bakwagala eno, lwaki gwe ennyumba yo tekugaziira? Okitegedde? Abulamu mwine ebizannyo bye mulaba ku TV, bukedde TV simi kuliko ebizannyozannyo by'abayindi ebyo ebikibiki ebyo. Mama gundi ze tukalabireko wano, enimbaddembo wano kakati tukalabireko wano. Akazannyo kano ne mutandika okubeerawo nga ne bwemwogera ku bantu, waliyasaaka baituka, ennyumba yeekaziire, gibeeremu ogitebenkeremu. Ekyo kyakumeka? Ekijja okuwonya ebizibu, waliyasaaka baituka, ennyumba yo ekole ki? Olw'obeera mu nnyumba n'ekugaziira, ojja kuwona bingi. Abantu bangi bambi oluusi okyala awantu ne by mistake ne wabawo ekibuze, ne waba kikoze sibagana kukyala kyala, ne waliwo ekikoze eki? Oja tadde wano ezzike lye mu ntebe ate w'otudde, kati mumaze okuba atumulala n'alikola ki? Ekizike ntegeeza ky'emitwalo emeka? Mama magundi ya Rabbi, oba kikugambe kino naye munnange naye waliwo watudde wali, oba ndi aba kikola entya kino naye oba abaana be bakikoze naye munnange. Ayagala okulaga nti wazikoze ki? Kasente kaoleamba oba ne zina zitadde obubi naye mama guni mbulya kiki? Naye bambi kankuleke mama guni neddayogera amanyi tisendeko wazikoze ki? Wabaddewo emitwalo etaano tagiraba gyawamu, kapapula kabuze, kati kati kalina omugazi, kati mama tatakuniza ebintu byansobedde, mama gundi yakyaddeko wano naye olaba oleese ebizibu munnange. Beerako ewuwo, beerako mu maka go tebenkere. Ebyokukola mu nnyumba nga muyina bingi, niye omukyala buli kaseera wamulira, buli kaseera naawe baga nti olugambo mindi kiki? Lwabeerawo n'akoleeza buki? Bukoleeza lugambo. N'agamba ekyokusatu, wabuki ala khati'atika, ofunangamu akaseera n'okaabamu olw'amadambi ge wakulembeza okukola, olw'ensobi ze wakulembeza okukola, ofunangamu akaseera n'oddako wabbali mu nsonda n'otunuulira by'ozze oyitamu byonna, n'otunuulira emyaka gye egy'ekivubuka. Obuvubuka bwo butunuulire olabe, wali weeyisa otya mu buvubuka bwo? Allah agenda kukubuuzaako obuvubuka
Notunale kale miaka joli mu. Nagama tuwabu ki ala kati atika. Ukavenga mu. Urenzo vizo zizokora. Chimuku mulimu Allah kwa gendo kusinzira. Ukuo nye vizivu. Ebyensi nebyenko meriro. Chatugamba sallallahu alaihi wasallama. Chabantu wa mirundi musambu. Allah subhanahu wa ta'ala. Gena basa mchisikirize. Echa arushia kurunakuruachi. Urenko meriro. Nemba antabo ya gamba anti. Warajulun. Allah gena kuteka muomutu. Zakara Allah khalia. Yadako wabali musonda. Najukira Allah subhanahu wa ta'ala. Najukira madhambi ya kule mbezo kula. Fafadhati ainahu. Na kuluku samachi. Amaziga. Noche ya bintu bisatu. Panipuli nako kulaba mtu ayo gira tenga tusoma. Oboi nechigambo chonecho ya galu kugira fluma kuwa mwenu. Olime kuchangala nyambira. Miti wade bimeka? Echi soka? Kumorichi? Echi okure nyumba ye kolechi? Echi okusato kabemu ramadhani kwa kule mbezo kolachi? Ebyo mbaka wa Allah. Sallallahu alayhi wa sallama. Abisumisa sahaba itiwani. Ukubata buniani. Amir radiyallahu anhu. Nganti kule bitu bisatu. Allah japu onye bizibu. Ebyansi. Nyabo buzibu chimama. Allah akbar. Naam. Yatugamba sallallahu alaihi wasallama kigambo cyo kumurimi yagamba la yastaqimu tayinza kutebenkera tebuyinza kutebenkera obuki imanu abdin obuddu bwo obukiriza bwo muddu tebuyinza kumutebenkera mu kifuba kye hato kutusa yastaqima qalbuhu paka ruate benkero mutima gwe toiza funa bukiza ni mutima benkera mu mutima gwo paka luono belango mutima gukoze iki gutebenkede runo bukiriza kujja kutebenkera mu mutima gwo kandi wala yastaqimu teguyinza kutebenkera chichi qalbuhu omuchi omutima gwe hato kutusa yastaqimu lukutebenkera lisanuhu olimirwo makolo olimirwo aferu no lutuyamba okutebenkeza omuchi kutebenkeza omutima gwaffe lutebenkeza omutima gwo nabyo nebisigadde bijja kuberanga bikola ki nga bitebenkera ati omutima tekuyinza kutebenkera okujja konga kutebenkeza oluki olulimi luno olufuga nnyo omutima gwaffe nokyo musiraamu akuliriza tebenkera omuki omutima gwo naam tuganze ku bigambo ebyaba basababu mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam aboogera ki ku kigambo ky'olulimi Abakari Siddiq radhiyallahu anhu ya gamba ki akhadha Abu Bakar unakulu walirumu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akhadha lisanahu yakwata kuluki yakwata kulimirwe Abu Bakar khalifa wolwaki wolubereberye yakwata kulimirwe lunakulumu na gamba nti hadha ulimiruno alladhi ruwero awradani almaurudi Rwerwampi sambizibu yonna Allah mwaisiza nempita mu mitawana yonna gye nalina lwali luki Abakari okubeera nga atuka ku grade gye yatuukako nabeeranga buli kintu kyonna ye namba kiki ye namba emu yagamba nti hadha awradani almaurud Rwerwampi sambizibu yonna
nensobola okubeera nga wano wendi Allah yantuusaawo. Nekyo musiraamu, kuuma olulimi lwo. Ali radiyallahu anhu yagamba atya, bikasirati sumti, muntu okubeera nga ayitiriza nnyo, okubeera nga asirika nnyo, yakunu lhaiba, lwafuna ekitiibwa, lwafuna ensa. Omuntu buli lwasirika ennyo naaba nga tamala googera bigambo, Allah subhanahu wa ta'ala yakoma okubeera nti amufuula ow'ekitiibwa, amufuula ow'obuvunaanyizibwa olw'okubanga mwana wattu asirika nnyo, asirika nnyo, tamala googera bigambo ng'abantu bwe babyogera. Era Ali radiyallahu anhu yatugamba nti la khaira fisumti anil ilmi, tewali kalungi konna okusirikira ilimu. Tugamba okusirika tugana kusomesa abasiraamu basomese, temuli kalungi mukusirikira ki ilimu. Nagamba nti kama era mu ngeri yemu la khaira fil kalami anil jahali, temuliwo obulungi bonna nkogera kigambo kyonna nga tokikola ki nga tokimanyi. Ilimu togisirikira gisomese, naye ate byotamanyi bikole ki? Niyo sanga omukyala ali mu dalasa nga byasomesa tabikola ki? Tabimanyi, aliko Allah yagamba nalugundi yagamba, ebya Allah biteka ku mbaka wa Allah, ebya mbaka wa Allah biteka ku Allah. Nuka kati mwana uti dalasa ajinonyamu ucho, nucho byotamanyi bikole ki? Wala bana abisomesa somesa kyomanyi, teri ilimu ntono. Kyona kyoba osomeseza kiba kya buvunaanyizibwa, kasobera ng'okyekakasa buki. Nkyo somesa byomanyi byotamanyi, beera ng'obikola ki? Beera ng'obireka, ojja okuba omukyala omulungi era ow'ebbeeyi. Manya omu yatugamba ekigambo kino kiwulirize, yagamba nti dhuluma li akhika, buba bulyaza amaanyi nnyo eri muganda wo, antadhkura fiihi aswa ama ta'lamu, okumwogerako buli kabi konna k'omanyi kibuba bulyaza amaanyi nnyo, noddira siraje mu kiibi, noddira yennako omuntu yennako emuneeminge, n'omwogerako ensobi ze zonna zaakola ki? Tuli fenna. Agamba nti naye kyewuunyisa, wataktumu ate bambi n'okweka khairahu, ebirungi byakola ki? Salamu alaikum. Mbawa amagezi abakyala, omalanga okuddira omuntu yenna n'omwogerako ebiki? Ebibibye, kuba bwoba gw'osazeewo nga Allah nga watu bwali kubanje wa Allah, omalanga oyogera ebiki? Wadde walugezigezi naye ate mu kino tuli fenna. Kwate eri muntu mubi kikumi ku kiki? Ate eri muntu mulungi kikumi kummeka? Omalanga okuggulawo akatabo kange ak'ebiki? Ak'ebibi, n'onsiiga ebitoomi, n'onyonoona, n'onsiiga buli kazambi yenna, baako nange kurediti gy'okola ki? Wadde bw'ati naye munnanga ate wano nfuna kyeŋŋamba ndowooza. Wadde bw'ati naye ate munnange wano, naye oli bw'akusiiga ebitoomi byonna, tabako kalungi kaakola ki? Omusiraamu obeera omukozi eki? Obeera omulyaza amaanyiza. Naam. Insha Allah tabaraka ta'ala, naam, tugenda kusembya biidhinillah dhunub allati tajiri ala lisan, bannanga okunoonyereza kwennina okwanga okutonotono okw'ebigere, kugamba teriyo kiyungo mbiyungo bye tuyina singa kuvaako madhambi manene kusinga luki? Mufuna kyeŋŋamba? Ate eri kiyungo kye tulina singa kuyitako birungi bingi nga luki? Kitale kiina obwojo bw'emirundi emeka? Bw'ogamba kusazisa nti nja kusazisa saidi ya bibi, ebyo tebigambika nga bwe tugenda okubiraba. Bw'ogamba nti nze kanoonyeemu birungi byereere, terukola ki? Terugambika. Naam, amadhambi agayita ku lulimi lwaffe ge gano, insha Allah ngenda gamenya biidhinillah mugawulirize. Edhambi erisooka mu madhambi agayita ku nnimi zaffe, alkadhibu, obuki? Obulimba. Obulimba
obuyita ku nnimi zaffe tebugambika. Era senga Allah asalawo n'agamba nti kankuvunaane byewakalimba essaawa eno, saawa zino zetulimu muziraba, naga nti kankuvunaane bya saawa eno yokka, waliwo ayinza obutakola ki? Byeyakalimbako obulimbi awo tebigambika. Mwafuna amasimu alhamdulillah, naye nga mulimbira ku masimu. Mtu n'abeera wano n'agamba nti ndi mutundwe. Waliwo omusajja omu namuli mu takisi, tuyingira bwayise bw'ati, n'agamba nyingira bwe bajja kati essaawa. Nyingira bwe bajja kati. Nedda. Bwe bajja nga tebwayise nga tebikwatagana. Naye ng'amasimu mwagafuula, oyolimbanga bw'okola ki? Ni munnange wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin. Naam, edhambi eryokubiri liyitibwa annamima. Oluki? Hadithu wala araja. Annamima. Annamima toluki? Sheikh Abdul Karim Sentamu Allah musasire. Tewa mtu aliranga lugambo nakuleka. Era wamugamba ati munnange Juma twabadde naye n'agamba bwati tiwayogedde bwoti. Esimu ng'agikubirawo. Ola? Juma jangu wano, Juma jangu. Yakikolako? Juma jangu. Seka, Juma jangu. Kasagamba jangu tekwa kola ki? Kujja. Weno jangu kaliba seko ba kiki? Juma, ono siraje mu kibi agamba. Mulaba? Ono siraje mu kibi agamba. Bwe twali mu darasa wali, nakola bwenti ne bwenti ne bwenti. Wuyo. Ekyali yali akikozeeko anyaba amagezi mugaze jendiye ekyo wali akikozeeko abakutendera olugambo omuntu watanga olugambo gyoli bugambe nti ani okay Amina yabigambye nti ye Amina jangu wano ono gundi maimuna agamba onaku lwetwali mu darasa lyali bwebiti wuyo wuyo nga nakyakola ki nza okubanga ondetera olugambo nga koze bwentyo. Nema mwaniriza buki? Amambulira wa ibigambe amambulira tusembera wa. Kakati ha byali bitya? Anti munnange anti ya rabbi. Tuyaniriza ngaluki? Mugambe nti yaliogedde kakasa anti ye kuba bukubi simu. Ato mukubira muleka ate kamugambe ale kati omuyogera mazima kamukole ki? Lwaki yanirize olanirize olugambo? Mwe musibyo olugambo mu dunia muno lalulete mukubire simu tijangua. Ori analuleta gamba ndi mbuli kakaso watu oyogera. Aha. Kakaso watu okole ki? Ati wachi sibyogera gole ku mazima. Yoga nawe so tolo mtu ali dali gamba. Noche dhambi eri okubiri tugambye ananimo luki? Olugambo. Edhambi eri okusatu.